Omubaka wa gavumenti Obuvuma Kyeyune Ssenyonyi atandikidde mu ggi emirimu bw'alagidde abakozi ba gavumenti okusiba abagalwa baabwe ku migugu babatikke mu maato bagende nabo ku mirimu gye bakolera mu bizinga. Atalina mwami ng'omwetaaga nnyo naye mukkiriza ajjenga eno, bw'oba oyagala mukyala naye mukkiriza akole ki, ajjenga eno. Abyogeredde mu kulayiza abakulembeze ba disitulikiti y'e Buvuma n'ategeeza nti eno abakozi baba babubbi ssente nga ku mirimu bagendayo ku Lwakubiri ne balinnya ekidyeri okudda ku lukalu ku Lwokuna nga bawoza kimu mbu bagenda waabwe kulaba ku baagalwa baabwe. Swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda. Alex Mabirizi alayiziddwa nga ssentebe omuggya owa disitulikiti ng'asikidde Adrian Ddungu Waswa ng'ono amugudde mu kifo okulaga obwasseruganda nga ne Mabirizi ky'akoze kwe kumuwa ebbaluwa emusiima. Bamukwasiza ne ssemateeka wa Uganda. Emikolo gino gikuliddwa minisita omubeezi ow'ebyobulimi Vincent Bamulangaki Ssempijja asiimye ekikolwa kya Ddungu okukkiriza okuwaayo obukulembeze mu bulungi. Weebale kuwaayo bulungi buyinza, otuweesezza ekitiibwa nga NRM. Ye omubaka wa Buvuma mu Paalamenti Robert Migadde Ndugwa n'omubaka omukyala Jennifer Nantume nabo boogedde. Nga tonnalinda nti Honorable Migadde ajje balyoke bakuŋŋaanye abakyala oba abavubuka okwekolamu ekibiina, musooke mukikole then tutandike okusaka nga tuli ffenna. Tugenda kukola omulimu ogwo ogw'okusakira disitulikiti eno. Bukenya Fred Ssekiziyivu. Mu ngeri y'emu Fred Bukenya yalayiziddwa ku bwa ssentebe bw'eggombolola y'Emmende era ng'ono yalabudde abazadde abakyalemedde okutwala abaana ku masomero ne batwala mu mirimu emirala. Nga nsikiriza emikwano okuva ebweru w'eggombolola okujja banyambeko mu kutwala mu maaso emirimu gyonna egy'enkulaakulana mu ggombolola. Omukolo gwabadde ku kitebe ky'eggombolola y'Ekiti era nga yennyamidde olwa gavumenti okusala ku nsimbi ze yali ebawa. Emikolo gyakuliddwamu omumyuka w'akulira abakozi Marion Masagazi. Oluvannyuma batuuzizza kkanso ne balonda Joseph Lwanyaga ku bwa sipiika bw'eggombolola. Bo Abayisiraamu mu bifo eby'enjawulo mu disitulikiti Nakaseke nga bakulembeddwamu omubaka wa Nakaseke North Saida Bumba, omubaka Sarah Najjuma n'abalala baweze okukola n'amaanyi okukulaakulanya ekitundu ekyo. Tulina okulaba nga bafuna pipe water mu Ngoma Town Council kuba tebalina mazzi ate kikula nnyo. Bakutandikira era okulongoosa ekibuga nga bwe kiri okukyongera okuba eky'omutindo kubanga njagala kibe nga kye kisinga mu bibuga ebito mu Uganda. Bino babyogeredde ku mukolo gw'okulayiza mmeeya w'Engoma Tadeo Waswa ne bakansala be mu kisaawe ky'Engoma e Nakaseke. That I will be faithful and bear true allegiance. So help me God. Ne ssentebe w'eggombolola y'e Ssemuto Kasozi Ismail Matumbwe alayiziddwa ne bakansala be olw'e Francis Omuguluma n'alondebwa ku bwa sipiika. I will give faithful service to the Council of Semuto Sub-County. Kasozi Ismail Matumbwe affirm in the name of the Almighty Allah.